Oguggwa teguba muka buli lwa Ssande mu Gataliiko Nfuufu. Tuula oyige. Bajjajjaffe baali nga balunzi balungi era nga baalundanga ebisolo eby'enjawulo. Mu kulunda kuno era baabeeranga n'obulombolombo nga nnanyinimu bwe yafanga ng'abadde mulunzi baabikiranga ekiraalo. Ekiraalo kibikirwa oba ekisibo kuba ekyembuzi kiba kisibo n'ekyendiga bwe kityo, naye ekyembuzi ekyente kiba kiraalo kibikirwa era kyabikirwanga. Oli ne bwe yabeeranga n'ente emu oba bbiri ssatu, ekyo kyayitibwanga era kiraalo era kyabikirwanga. Kino baakikolanga enkeera ng'okuziika kuwedde. Ab'eŋŋanda z'omugenzi baagendanga mu kiraalo ne baggyamu ente ennume ne bagisala ne bagabula abakungubazi. Era muyinza okuba nga temuli nnume enkulu, kyekibuuzibwa nti wewataba nnume enkulu era balabayo ekirume ekivubuka nekisalirwa lw'ensonga eyo. Baagijjangayo bunnambiro era yasalibwanga n'ebaagibwa n'egabulwa abo abazze. Ente eno egiddwamu kubanga obuyinza bwa nnyinimu bukoze eki, era nnyinimu tagendanga neki n'ekiraalo kye. Akabonero akalaga era akategeeza ensolo ziri nti nnyinimu afudde. Era nga bwe muba nga temuli banoonyawo okuwaanyisa bafune ku nnume, so si nnyinimu kumusalira nkazi nti kuba yeeriki yeeriwo. Ne bwe yabanga talina kiraalo kya nte nga yalina kiraalo kya mbuzi, bajjangamu sseddume y'embuzi ne bagisala mu budde obwo ng'amaze okuva mu bulamu bw'ensi. Bwe yabanga mukyala bajjangamu enkazi ey'amaanyi gy'olaba nti y'amaanyi n'esalibwanga. Era nga bakeera nkya okukola ki? Okukola omukolo ogwo, si mu ttuntu si ki, bakeera ku nkya bafumba mangu awo ne balya, bookya ne bookya. Teriiko nti eyokebwa kyokka, teriiko nti efumbibwa, efumbibwa n'okwokebwa n'eyokebwa. Era bwe bataakikolanga ente zaggwangawo, ente zaafanga nga zifa nnaganga, nti bagamba nnyinimu bw'atazikwatamu zifa nnaganga, zaavangawo ne ziggwerawo ddala. Akabonero akalaga nti naye agenze n'ebibye. Ate nnannyini bwe yabanga omukyala baasalanga nkazi. Guno omulimu gwakolebwanga bajjwa nga kalinga keetalo okulondamu nsolo ki gye baba basala. Kigambibwa nti era bwe yabanga omulunzi w'enkoko bajjangayo sseggwanga nga gye baasalanga. Nga tebayinza zigikkiriza enkoko ebeeremu ekookolime ng'ate nnyinimu avudde mu bulamu bw'ensi, nga tekisoboka. Enkoko sseggwanga esalibwa n'ente n'ekola ki? N'esalibwa ennene. Nga bayinza n'okigaziya empanga ezisinga zonna ne bazigyamu bwe yabanga nnyinimu y'afudde omusajja nnyini maka, n'empanga baazigyangayo era ne zisalibwa nazo ne ziriibwa. Bino byonna byafumbibwanga ku gwoto ogwabanga gukumiddwa mu luggya oluvannyuma lwa nnyinimu okufa. Bagamba nti kino kye kiseera okuzzaawo ennono n'obulombolombo obwakolebwanga bajjajjaffe. Wano mu Buganda ekituleetedde obuzibu, ennono twazaawukanako dda ate nga tukkiririza ebimu mu buwangwa bwa bannaffe abeeru. Naye nga kyo weekiri era kyaliwo era kye kisinze okutta ebisibo n'ebiraalo. Ate omuddugavu wa wano yalema okwawula obuwangwa n'eddiini ne tukitwala nti obuwangwa nti oyo sitaani. Nedda, obuwangwa si sitaani, kubanga ne bannaffe eri abeeru era balina obuwangwa bwe batuukiriza. Oguggwa teguba muka buli lwa Ssande mu Gataliiko Nfuufu. Tuula oyige.